Nyongero kwaniriza gwe munaffe kyatwekumiddeko mu kitundu kyaffe kino ate ekyokubiri. Ndina omukulu okuviira ddala eri mu kibiina ekya UNABA, Uganda National Bursars Association yava. Omukulu ono ayitibwa Sekandi Hussein ng'akolanga General Secretary mu kibiina ekyo. Yazze alina okwemulugunyako bw'otunuulira oba gwe wenkutegeeza oba nenyongera okukunnyonnyola bw'otunuulira mu ssomero oba amasomero gonna mulimu abantu ab'enkizo okuli headmaster, mubeeramu director of studies, ne mubeeramu ne baasa w'essomero. Abantu abo abasatu bwe baba nga tebali mu ssomero, essomero liba tesobola kutambula bulungi. Naye ekikwasa ennaku ku bannaffe bano ba baasa bo ate bwe bituuka mu byensasula ate ekikwasa ennaku nti bo bambi babeerabira. Bo bali abalala ne batwala ebitole, ne batwala ebikutiya, bo bano ate ne babawaako akasente nga katini nnyo nnyini ddala. Wabula kyenjagala okusookera ddala okumanya oba okwongera okumanya, njagala nga sinnaba kugenda nnyo kumanya lwaki embeera eri bwetu, njagala gwe mu ndowooza yo olowooza lwaki gavumenti mmwe tebafuddeeko mmwe nga babaasa. Ava a feeling nti olina okuba nga olinako idea nogamba abasayansi babongezeza ssente, naye ffe nga babaasa lwaki tebannaba tufaako? Abasomesa aba primary babongeza, aba secondary babongeza, naye ate nze ekinnuma mu masomero bw'otunulya essomero mubeeramu batica nga 2, 10 naye nga baasa ali muki omu. Lwaki olowooza gavumenti mwe tennaba bafaako mu mbeera eyo? Okay, nyizo byonna byakutebereza. Tutebereze kubanga under normal circumstances baasa yasoose okutunulwako, balowooza ku ssente bayisoose okukola ki kulowooza ku baasa. Temukutegeera okwange oba n'okwaffe bamwe muzikwata, ffe tuzikwata ziyita waffe, ziyita wammwe. naye nyinza okulowooza nti gavumenti kasooke kugirowooleza bulungi nti beerabira, nti babeerabira engeri gye beba nti bw'oyogera essomero omuntu asobola kugira nti mulimu abasomesa baterabira nti eriyo n'atali musomesa baasa abala ssente z'abasomesa osanga bakyerabira nga kati bwe tuvuddeyo okukyogerako bagenda kukola ki? Bajjukidde mu mbeera eyo, bajjukidde kyenyiza okusobola okuba nti engeri babaasa gyo omusomero erimu mulimu abasomesa 15, abasomesa 8 bayinza okuba bakola ki nga batwerabira. Ekyokubiri, engeri ebintu gyebiza ebikolebwa nyinza okubalowooleza nti oba beetaaga muntu kumala kukuba kerere nemwekalakasaamu oba nemuvaayo nebwokubira ku nduulu, kuba abasomesa primary bamala kukuba nduulu, abasomesa secondary bamaze okukuba nduulu, nga naffe babaasa bayaga tumire kukuba nduulu, tenaffe gyetuli. Naye kansubira nti ye ekisoboka kubanga buli omu yenna benakatuukirira n'omulaga omusaala gwaffe buli omu yeewuunya nti kituufu. Omu yambuza okuŋŋamba nti zino baasa owa tulina amasomero getumanyi amanene ffenna getukkiriziganyako nti baasa ow'ebuddo n'ow'ekibuli nakapiripiri bona sisene zebafuna zezimu ezo solongazi nti wa gavumenti ndizezo nanga ndi gavumenti tulina sikeera emu pesiripu ejjeemu nakina kino batuwaga ki babawa akasente konna keekamu. Kale nyinza okuwooza ni gavumenti osanga ekyenjawulo abeera allowance yayawukana nti erimu liyinza okuwa housing olina kusoma nga lirina amayumba, yesomero lirina transport liyinza okubigira kustage naba transport nabazaayika nakinaki, naye bw'ogenda mu ssomero naddala kati ngaagayuza agatalina kyegalina, most of them are day schools, most of them are city schools, olina okudipendinga ku musaala guno kyofunye kyekyo. Gavumenti sente z'eba esindise okulabirira essomero tekuli musaala, temuggyako musaala. Ogenze n'ogamba ofuna 5 56. Is that gross or net? Subhanallah. 56 gross. Tetunatemako musolo. Pay as you earn. Bojjako pay as you earn. Value added tax. Bojjako pay as you earn. Osigaza emitwalo 489. Oyina family ko oyina okusomesa abaana bo naawe. Mu butono bwaffe ku misano ezo z'ojjaji n'emitwalo 56. Ne bakuggyako emitwalo 780 buli mwezi nga gwe musolo pay as you earn. 780 buli mwezi. Tekiri fair ku gavumenti. Nga gwokola ki? Ebeino batunulamu. Nenze ngabe nagambe nti baali batwerabidde. Kyova olabera in our appeal to government tugamba tetwagala kunoonya ssente endala,
tuli babazi ba bitabo tumanyi kitegeeza okunoonya ssente endala ekirala mukama waffe yatugamba tugaba n'akatono akakola ki akabakaze so kana ke bajjeyo nti bilioni 135 ke bayingiza baaso n'omu ne bamukole ki bamuyingiza omwo tugaba naako and I'm even assuring them nti tetujja kusaba alias basubira nti ababaasa ba gavumenti muli bangi tetuli bangi gavumenti erina amasomero nga 165 naye gonna tegalina balina polisi afa n'alitaali nga tebamuli pulesinga our number is naturally reducing oba simanyi kigendwa kya gavumenti afa nga obadde oli baasa w'omusomo nofa tebakuli ku pulesinga esomero gablega linoonyeki nga lyenoonyeza baasa waalyo ekikyamu ate laba ekintu kyenyonyeza kiri fani essomero linoonya baasa niwajja okusenzize basindise eziwa by'essomero kubakola ki kuba musasula ate omusasula ezisinga 56 omukulu gye simuyinge n'ensonga temukwatako erina okuba nga emukwatako tannavaayo kubayamba mmwe nga mmwe kubadduukirira tetunamutuukirira twatuukidde ps yamukama ffe mu bintu byonna ebisinga obungi gwesuubira nti abaagenda ewava muyingo abagambye nti banne there was an oversight here omukyala Janet Museveni bagende mukuba bajja kuga nti salaries zikola kisibakola ku misaala nakinaki bere baba batuukira bakulu bannaye bali akola ku misaala Minister of Finance, Minister of Public Service bagende nti wange mwina abantu bemwakoze eki bemwerabidde finance ayerezinga sente nezikuba muki neziwa public service a public service nayo okuzitematema nebawa bebalaba nti balina value nebalekewo ddala tukola ki bw'obeera nga oli baasa wa secondary n'oli nga wa primary mufuna sente zezimu oba waliwo enjawulo so long as muli mu scale yemu in terms of education zino scale zenkugamba zino zi U4 U whatever kali nga head teacher primary ali ku U4 abasomesa bali ku U6 tugende bwe tuti kyengezaako kwagala okumanya singa mbeera baasa nga nyina degree naye nga ndi mu secondary n'oli baasa nga nyina degree naye nga ali mu primary balina akodoke kebatera okukola ati recruitment bagamba twetaaga wa diploma tebagala bali overqualified diploma wa U5 kufuna ate bw'otukola nga wa diploma ku U5 ne bakozesa emirimu kuba kati kitegeeza owa U5 you are supposed to be oli senior assistant accountant naye ate baba bakozesa emirimu bakozesa gya accountant kuba senior assistant accountant toli mandated okupreparinga final accounts ebyo accountant alina bikola naye ate tebasindika accountant agenda bikola ne babikozesa emirimu bakuwaseza mirimu miki za level ndala naye emirimu gyogenda okukola ate ogenda kukola level gya muntu ki gya muntu wa waggulu obonna bukodyo bwabwe abankiyita ki ekirala maybe mu kusooka amasomero gaalinga matono nga geetaaga senior assistant accountant naye schools have gone in number, schools have gone in finances. Amasomero galina budget za billions gisinga buno town council bakubyetinga enaku zonna kinaki soka gazisinga sente kyobulanga soka soka okugula zi bus ezibakola kikala kyokusinga gekolera ebintu byago so galina sente nyingi okusinga gali controlling budget senene ezetaagisa okuba control by an accountant. So mu mbeera eyo omuntu atulaba yandyagadde era okwongera okumanya basinziira ku ki kumwe naddala babaasa okugamba nti ono baasa kati muteeke ku gavumenti bakola general advertisement mawulire newspapers twetaaga babaasa 30 people apply ne bakozesa interviews babakozesa interviews bagamba nti ono yayiseemu nebikaminga baasa waki baasa w'essomero bwekito bwekiri okujjako kali amasomero agaba taken up by government nga libadde private company nelitwala batera okukozesa abastaff abadde mu bennyini ne bakozesa interview bwe bagiyita ne bakola ki
baasa ababaddemu n'abikaminga baasa aba alina qualification ezaabwe zaminsi zeekolaki zeeyagala nebamutekinga oba nafuka baasa waki wa gavumenti. Fe twasomeranga mu secondary nga tulaba abasomesa naddala aba science ezaabo ng'abeera asomesa muli n'essomero n'agendako muliri n'akubayo ekicuba n'agendako muli nabanga alina amasomero nga 3-4 naye ng'ate ekyewuunyisa nti bw'abanga bwa gavumenti eri ssomero ly'abalimu eriba lisinga okumuwa erya gavumenti erimusinga okumuwa kaki akasente akayitirivu naye ate obudde nga ssomero eryo ogenda okulaba nga essomero eryo alibeeramu akadde katini nnyo naye kyenjagala okumanya kumwe babbaasa waliwo possibility eyo nti ndi muli n'essomero kambale ebitabo bya wano ngendeko ne muli eri mbaleyo baasa kizibu nnyo olw'ensonga ngera bwakyogedde nti ebifo 3 mu ssomero bisinga okuba busy. Headmaster, Director of Studies ne baasa ebyo nabirabanga ebyo abantu abo tebaba na bisa bipatiminga era senga bekuba kusasula badde basasula sente nyingi. Okay, banafe balibo enyingi bazibawadde yate ffe baganya okukola ki fe sijja kwoga kigabaganye nti batwerabidde tusaba babajjukire batujjukire embeera ekiro kankyogereko nga nyamba gavumenti batweyamba kuba gavumenti fena tuli bikiba gavumenti eri ebintu byolaba ne bikwasa ennaku naye gavumenti yaffe ntigamba ne bweneddira obukadde bw'ensimbi 5 oba 10 n'ebuwa abasomesa ba youth nti bagende mu masomo basomese tebajja kusomesa. Ekyewuunyisa omusomesa gavumenti emwadde akadde kamu emitwalo 2 ate masomo gafuga naga youth avaamu n'agenda akuba ekyeyo gamu emitwalo 30 oba 40 wano asomesa ennaku 2 ng'ataddemu n'okudojinga lesoni ezimu n'azikubirayo n'agenda gyamu emitwalo 40 n'amwayo obudde buno n'amaanyi ge abaana abeeri ne bayita abo ne bagana okuyita aba government nga. So the problem I don't think is the problem is money. Waro government chayino okola ekyabulawo kubanga nze head teacher masomo gali aga private gawa asomesa mitwalo 5 nkaaga kinana asomesa nyenyenye kizibu okusanga somera ga private aga sende suka hakadde neba bafuga omusomesa nakwa na jo results okusinga mu abasasula sente nyingi government pressure jaina bamusako pressure akola ina sasula government efuna engeri je bweretereze engeri je bafugira kusinza milioni ne benda bonga milioni 5 yalo ate chenjawulo ku masomero ga private oboga tunulidde nti bajja kuveri ba government gwe omukulu ani omukulu sekandi nti osomesa kintu osomesa biology bakuteekako embeera bagambe buli mwana afuna D1 tugenda kuwa tugeze emitwalo 3 embeera yolowooza bwebanga bagirese ne mu masomero aga gavumenti ne babeerako engeri gye babasuubiza olutulaba nti ate kiyinza okuyambako kisobola okuyamba technicalities involved in implementing it nzibu nnyo olwa kino ekyemisaala kyokka kino kwanza kyekyendabanga ekyangu wakyo nibaddira nga sente zino sense zawe z'omusaala kanzibe ku akawunti y'essomero mpawalinga head teacher oli bwadojinga lesoni 8 tozimuwa nawe sente zako lesoni 8 oziwa omuntu agenda okusobola lesoni 8 that one is possible. I see, because discipline basomesa ona dojinga naye akasala ne kajja mu bulambala ngatakali tana kikatoddeko already master bawaaba ebyo bya gavumenti bwanvu nnyo bamuwaaba nowandika ebbaluwa iwandika KCCA balina omuyita agere mu disciplinary committee makolo biki ne bakugwa mundu mu service n'olukiko lutuula ne lutuula minister olukiko lutuula nakina omunanganaganaga mfaaki bagenda kukola ki olaleko oyo aleekaana agenda kukola ki negundi aleekaana kiki ekyantuukako nalabanga akusomesa abayamba buyambi ne bituuka mu sente nakubakera ennyo nga basasula sente ki ekitegeeza abasomesa baagala nnyo bamwagala nnyo okuteekebwa ku gavumenti because waliyo akasente ak'obwereere oyinza ekifaanaganako bwekiti ekituluma mu kyo nti mwe abafuna akatono yes gavumenti sente zeewa abasomesa compared to private schools simbi nnyo ka enhancement keyakoze naye efune engeri gye monitoringa sente zino let there be value for this money
nze toyinza kumubanga omupa ssente akadde kamu nenemera okumusomesa okumujja mu kyenjagala mu Uganda ye nopanga omupa ssente akadde kamu nagali abiri kangajjeko omusomesa mukosa ne mujja mu kyenkolaki kyenjagala tukozesa abasajja bana abasajja berekozesa ku compound z'amasomero tubakozesa kujja omugali nnyo kinaasawa kinakula kino mu emitwalo abiri komera omwezi ng'omusajja otabira buli lunaku n'omukosa buli kyonna kyoyagala n'omuga toilet ezibikidde kola bwoti kola biki ebyo katuyinza kumugamba nti gwempa myuni ayinza okundema okukolaki abula engeri gye baba bafuga yakolaki yematalinga oba ba inspector so batudde nnyo ba inspector abo tebakoze mulimu gwabwe bebasinga okumanya ebyakiki nenze zekyentegera kino kya sente twasomeranga olaba ebipikipiki ebyo bijja ne baga inspectors ze abasomesa nolanga badduka buli omu naye ennaku zino simanyi amasomero ga gavumenti ndoza tewakyaliyo ba inspector mu primary bikyakolako naye ne bwetuli amasomero ga primary basinga emitwalo gino enkaaga so a private tebe emitwalo abiri baperforming okusinga abasomesa ba primary basinga basa wa secondary sente otyo ebina ngena by the way ngena kubikuwera analysis nga sina kujukwa analysis soko jimpe ngasina kandida kama sina ku analysis esebo omusomesa wa primary oba emitwalo nkaaga wa government mu UPE schools budozira mutanya okuzira kuki ku TV esebo bezifaanana n'abasomesa smart bajja tebasomesa tebakola nebo emitwalo nkaaga ne in a private school omusomesa kwa emitwalo 3 obaana wa primary akola najjo ne results okusinga afuna emitwalo nkaaga oli mutuufu mudakiika nga 2-3 soba analysis eyo omuntu ayongere okumanya kiki kye muyitamu kiki ekigenda mu maaso mu ggwanga Basa in a school is the head of the non-teaching staff era ne scale ye y'omusaala eri waggulu okusinga eya all non-teaching staff awasigadde ba non-teaching staff Basa ekaya abeere wa U5 abaddako ba U6 U7 U8 naye kyewunyisa katandike na primary omusomesa wa primary afuna emitwalo nkaaga mu gumu asinga Basa okufuna ensimbi primary bakazibala yamala senior 4 n'agenda ku YMCA baka certificate ke naki afuna ezo sente zafuna omusomesa lab attendant wa U6 U6 is a low works okusinga ki wa U6 lab attendant naye afuna emitwalo nkaaga mu gumu ng'omusomesa wa primary wa government U6 asinga eza mukama we Basa sente funa n'ogenda ku school nurse ne bamala senior 4 ne bagenda bafuna ka certificate awo nakina kimu singa bana sibalina kompara nayo yonna they reserve that money bakola ndakaninga laboratory assistant akola yateeka buli kimu aba mulabwe okuva ku Monday paka Monday gyali musomesa naba ayina kagundi kanakola ku weekend smart kiki ayina okubaayo bamwa sente ezo naye mukama we Basa ate yafuna ntono kati wawunya onoonya kubiteera ki gye bakoze okweta sikero zino Basa n'omuleka nga biseera babeerabira nga bwekubagiza nga bino bikulema okutegeera n'okunnyonnyola n'owulira ennyike mu mutima era ne gubayita somera senior clerical officer naye wa U6 nafuna emitwalo nkaaga n'ekigambo I'm not sure of the figures nasagikuwetinza kati Basa simanyi waliwo omuntu omu yagenda ngamba nti oba Basa mubamanyi mwesasula nti muzirize tubawa abaana baffe tujja kukola ki kubafaako ennaku zino tuziyisa mu banka otenaku zozimesa mu banka ezikyayinzibwezakola naye nagamba nti bwekuba kwesasula simalina accounting officer yabeera head teacher so Basa aba akwesasula ayinaku accounting officer ayina okuzimukola ki okuzimuwa naye ate ye mwamwongezza okusinga ani uje mwamwongezza okusinga Basa by the way accounting officer ngo sente zakola ki zafuna head teacher kati afuna singise million 2.35 wa secondary million 2.35 we musaala gwe bwojjako
eza baasa baasa akadde kamu nemeka nemitolo nga 23 ekigwamu zisente zasinga baasa. Baasa is the technical advisor to the board. Bale baasa w'essomero ye technical advisor to the management, to the board. Yes, in terms of, in matters of finance. What advising omuntu nga kuli mairo oba chita mairo meka advisor yalibadde nga kuli kumpi mpiko akusemberedde advisor yalibadde nga ayinegi ja kusemberedde and fairness basa tuga tubiga nti yalibadde ku level you wanunga head teacher yalibadde ku U2 kale musinga yalibadde artist nga kugundia level ya deputy U2 oba kinene nyo U3 kale mbere yo si nyangu ya denaka naye nga tumaliza nja kusaba obeka amagezi go government then ate ofundikire ku nsonga ya government so chabena kazoka kusaba kasanajua amagezi nti tusaba tete kwekarakasa nga bade bakola ki bekarakasa tusaba ndi kusemyoze bajje bilioni 135 basaba mugatemi ekirala barame mukwasa nnyo nnaku okubanga nawana abantu bonna bakulira omusinga ssente batuse ku minzaani gye bassaako omusomesa wa science basaba omusako naye balabe obuzito bwe ekitone nnyo bali musasudde sente ezenkanankana naki n'omusomesa wa U5 ekitole ekyenda mu ezo kyekitone nnyo naye nga tulina essubi nti bw'omusa ku minzaani ate yalisoyo n'akola ki n'asingawo pozi ku bya corruption government bino bintu byemu ebireeta corruption bwe fighting ya corruption esoke ezibikire emiwaatwa gino muli byatonaga nti neyenze nabaki mutima ne gulwala kabayita kanaka eggwanga nekakola ki nekamuva mu mutima omumwoyo gwa gwanga nabanga takyagulina nga takyagulina nti bannaffe bekusa fulani tukola ki tubonaabona. Those are our simple appeals to the government and which are workable. Tetwetaga government kunoonya sente endala zeyajje tugamba ezo ziyakoze eki zeyajje ebaweeko kwebetuwa tetugana kusaba alias tutandikiraawo omukulu sekandi wanjisibu neyanza nnyo neyanzega akadde kotuwadde nange neyanza okubaako nawe mwategedde omukulu yategeezezza gy'ava Uganda National Bursars Association ngera ye mukulu General Secretary ow'ekibiina kino ekya UNABA atuwadde obudde ne twongera okwagala kugaffe mission yaffe twadde twagala tumanye kiki mazima ddala ekigenda mu maaso lwaki bino byonna byabadde lwaki baavaayo ne bayita press conference okwongera okuba nga beemulugunya naye ebigambo byonna akoze ki abikugambye wabula nze nyinza okusaba gavumenti tusabe ekintu kimu abaami bano batono nnyo mu masomero bw'otunuulira nti essomero eribaamu abantu 20 abasomesa oba 15 baasa abeera omu tusaba era nga tubeegayirira mugaane kumwerabira mumujjukire muleke okubaleka mu kikemo abazadde bwe banaatuuka ku ssomero ne babuuza nti oba ssente zaffe tuzireese tusaba oba ozitwale ozibankingire babaasa wano tebajja zituusa olw'ensonga mubalese mu kikemo si basanyufu era omulimu gwe bakola tebagwenyumirizaamu olwakadde siyinza kusukawaawo nsaba atakumira mpeera akunkumire siba bulungi wera